kumwidde ko shakira shakira nga bamutijisa wanje katika kazi ko kuchalo wuli nilaba Awula mulungi abo bacheyo chansala yava kucheyo ngatali nayo wadde lugoye lwa bei lwasobola kwambala. Now, as I think what you're not to come, Mulamu, when Pangadidamo. No, Luma, Buluma, such a one as the Tayagalamiquano Yabakas, what the Kunse and Berida. In the recording season, Awula Mulungi. In the moon to the Konyabo, I am the Camparasin on Yamusa Jampasa. Kubanga, Bukela Kubatan and Gagalantic, Nangaman to cut in Yagalaku Fumbirua. Techin to add it out the weeks, Biddy. Naye nga nali nfumbiddwako nemala mu bufumbo emyaka munaana era n'enzaala y'abaana babiri. Kati tokyalina kipyanzo ky'onyumiza mu bufumbo. Nasalawo neva mu bufumbo ewange nga sirinango bye. Nalina ebigendererwa n'ebirooto byange. Oli mwavu masikini kati nga Awula mulungi ovudde kucheyo tolina kyolina tobina wadde kapoloti Kampala osibidde mu bufumbo omusajja gogenza kufumbira naye mpale nywera miguwa musula mu apartment akajudde obuti nawe odde kudoni asiyo manyire nga tona njogerako n'oyo mukwano gw'omukazi w'okukyalo sooka omubuzi omulamu bwa Daniel si yabuli butya.